Mushana Productions. Ye Mushana Productions eresa katandika omutaka ice pinga tudde mu ngoma katandika butandika buterevu tukatandika butandika omuzimu gwa Mikambi katandika botandika baba akatundu ako tuteme bano nabo bagattelu emizimu gyonna gituuleeyo Tomwana wa Mikambi alingayi banne yo mwana wa Mikambi yaluwa Loko gende otuletera omwana wa Mikambi gwe Sabina genda oleeta omwana wa Mikambi ew'omusomesa oli ababantu abo amareka tubatumagura mukazi gwe n'olyoka ogamba no mu bange yatabbaawo ng'omanyi bulungi nti nno gwe ne Kakonko mubatabbaawo ne mutakoma kutta muntu ne muwayiriza n'abatalina musango naninjirako abantu bamwe mbadde nsa tufuneyo abantu abatono tugende ku malaalo ga Mikambi tumusabire atebenkere mirembe asooka omuzimu guddemu guwumule bano bo tubakwasisa amateeka ga muhanda kyandibeera ekituufu gwe sigala ne bano mu abakyala naawe omukyala sigala wano abalala katugende tulabe tugenda kukwasaganya te okusabira Mikambi mwe batuse nakugamba omusajja mulogo kati nabo omusajja alemedde aganyo alemedde ku nsi abaganye ganyo gende magombe nabo biwaleeta mukazi gwe lairuzi biwandeetera nga bagenda sabira Mikambi atuule magombe atebenkere mirembe banne ekinaasoboka tulaba omuzimu gwa Mikambi part 5 akatundu akasemberero ddala ene part 5 ISP Uganda naye faaza mazima noyeza kugubasa naye ddala ogenda kugoba sha mu linnya lya Yesu egyo emizimu temuli Mikambi nga mukambwe faaza sokayo kulembera bala tugende tewali agaana ndebaraba kulembera faaza kubanga nze ntiddemu Mikambi mumanyi Mikambi yali mukambwe ani anjagaza munjagaza ki ani antawanya muzina gya Yesu ninkulagira garukayo waruka Mikambi nkulagira mu linnya lya Yesu ejo avude ani akigamba faaza watugambye tugire oyo Mikambi wabyona Mukama wobinga emizimu yona mpama gwafuga emizimu gyonna Mukama nsaba ompa amaanyi tata Eliamu muli ya kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukuvu katina mujje temutya ani nga gwabadde akulembedde okudduka faaza tusigale wano mukyala sembera mbalaba wano wendi ogarukayo waruka mu izina gya Yesu kale nkulagira mu linnya lya Yesu ddayo gye wavudde oli mufuta olina kubeera mubalamu omufuta abeera mubalamu ddayo gye wavudde beera mu banno otebenkereyo mirembe todda kuno Mikambi tuleke omukazi tumuwase tuleke omukazi mutuleke Mikambi gende manyi ga Mukama Mikambi n'agenda olukwera tukusiima Yesu faaba nange mbadde kumpi wano Yesu bannaye Yesu yebaziwe bannange Yesu yebaziwe tuwulira okatuleetera ayi Mukama weebale maani twakusiimira amagara gonna gwatuhiire tukusiima emikisa gy'otuwadde Mukama erizooba weebale emikisa gyonna gy'otuwa Mukama weebale goba mizimu weebale goba sitaani okushemererwa okwebire batiine tukwebaza otuwa amaanyi twakusiima tusiima Mukama w'ekitiinwa kyona Mukama kyona ekitiinwa kigaruka aliiwe teri kitiibwa wootali Mukama na mutima olukwera amiina tukusaba byonna mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu faaza gwaliko leero nzikiriza faaza nze mbadde simanyi faaza mbadde wali wala naye nga ndi kumpi Mukama siimwe yengito zange banasimagai ddala agenze munnaye ekiri wano
bantu bataja bintu boogera mazima meerere kyekiri wano wangi boogera mazima meerere amazima gonna gaweddeyo kateri alimba nga baleeta mwana baba no teberezaamu omwana bamuleeta bannaye okoze ebivu ebitagambika muwala abo bashiija bitasho wuuyo maama we yatakitaawo kabagaho ensonyi omwana wange bwali butamanya twala eri mazima kutera omwana w'obufuuzi omwana mumulesenga mulekwa omwana mumulesenga nfuuzi ndagambira n'oswaza abantu obutalekerawo ekyalo kyono kizabi kaziggwe kyankala obutebuulirira waba kiggwe omwana yizire mazima bannaye akaana bakaleesa embu bambi kaakano chairman abantu bintu baki waye chairman babano abantu Gwekuri. bannaye yesu akoze ebinene yakukora amina omulimu yesu agukoze leka tuwulizane era omuzimu gugenze tegugenda kudda nawe olakyankwatawo muno neba n'ensonga ennange enkutteko nnyo ekinaabasooka amaniimu ensonga enkutteko nnyo eno shabira kutwamala kushabira omuzimu gwa Mikambi tumaze osabira Mikambi awumule emirembe n'omuzimu guleme kudda ku nsi mwabashwerine ekingoda kubagambira mwetantale ekiteekateeko na kimwe ekyokusheshagama y'omuntu weena naye bannenzi kyembadde mbagamba bannaye mwewala okutta temutta muntu n'omwe enteekateeka zonna ez'okutta muzigyeewo waitendi obanodda kulya omanyi bwotta ente ogirya nawala kutagireta kulya enyama waite enkoko bwotta enkoko ng'olya esheshagama y'omuntu nolonda kumutakayi kati omuntu gw'otagenda kulyako nnyama otta waaki nolonda kumutanka omuntu wesheshagama omuntu ogenda kutta waaki gw'otagenda kulya nimbashaba kyenva mbasaba kirizane mumarwe bane mukkaanye mukkakkane akumwine niko mukama yabatebekanisiza mukama yasinga okumanya mbadde nsa mwenna mukkakkane bane mukkakkane mwenna ero kandi abampaati amwe ekyo nabashaba nkeeka reba n'omwana yayikira aha era njagala basaba mwenna oluvannyuma lwa bino byonna abayisire Mikambi katonda balina omwana bamuleese yesu akasaasira boona bamwisira amusharaba olaba ne yesu kristo yasonyiwanga Wakukora kwa faaza wawe ndukuwera muke. omulimu gwe gukoma mu kyaki tosonyiwa batemu nga tubasonyiwa kuki leka naawe bano bo bagenda mu mateeka omulimu gwe gwawedde faatha bano bo tubatwala mu mateeka toleeta mboozi za kusonyiwa wano tugenda batwala mu kooti balina obuvunaanibwa bane bansonyiwe apana nyega anyo nani kushaba wabantu abo base kubakagisha nabo base kwegambaho tule saidi yabo wayi chairman abantu nabo wandi balese ne beeyogerako nabo ne tuwulira ekyabwe kye bagamba Nyabataka. bannaye abataka Nanisha bomwami bakiya musasiri. bane mwami bakeya mu nsabo nsonyi okukulwayiriza Unkanya mukazi mu rukwero rwo kwita Mikambi. omukazi yamatiza tutte Mikambi Okugira ngo bakiya mukahurira ikiganiro cyawe n'umukazi wawe. bwe yawulira mbu bakeyamu ayagala tegeeza Mugambire Mikambu mbuno twagalana namangu omulimo gwanjye gwo kubara abantu gwa sensasi. omanyi njagala nnyo omulimu gw'okubala abantu guno ogwa sensasi kyoba olaba nali nti ogufiirwa Ani yanchemwa nazo sitani nankema banene nzita omuntu kumusasiri kandi bane nsaba munsaasire munsonyiwe esente ezo zikozesa okuyamba abantu nko tari zikozesa kushesheshagamu. Munsasire. mbadde nsaba munsonyiwe nkolenga nga nnyamba abantu ku kitundu nga tukusonyiwa ki Liwoneza watulugunya watta tukutwala mu mateeka bwe banagamba nti kalabba genda olabe amateeka galamule fe tugenda kukuta yaba n'omukazi yaba niiwe mwena muza kuzakaba. oba mukyala oba musamize oba ggwe mwenna mugenda mateeka naye bannaye ndabannyonnyodde nze bandi nsonyiye Tajja kusasira. amateeka ge ganakusaasira tewali gwe tusonyiwa wano Kirira. chairman yakambuwala Nanye muje mugaliko munye. sebo mugende nga mutta abantu muttawe musibe emizimu nange temunzitiremu Kandi nyo baba naye bano ababiri be batta ensonga ezange zitegeerekeka ayiside boogedde nti be batta semu.
nze badde baayagala nsibe muzimu banne nze mwanintadde nanye natandika kubakolera kibabangambire era nze abalwadde bwe bajja bannaye nkola kye baŋŋambye bwe baŋŋamba nkusiba muzimu nga nsiba gavumenti yerasalimu gw'ogenda mu kooti bulaza gavumenti ejja okusalawo kunakiro lukiraboona nimwekwasa mazima nteekeho engalo banne nze kye mbadde nsaba faatha nsabire amayembe ganjabulidde bajjajja bandekeredde faatha nze ndokose zima ngamulyoba kunteze nkuba mukinteze nyowe naaluka mbadde nsaba wemba wakufa kanfe nga ndokose ndabye ekitangaala niba bataka nimbashaba kunsasira banne abataka nsaba nange munsonyiwe butamanya bino nabikola lwa butamanya kandi nshaba abakazi bagenzi banjye nsa abakyala bannange mbeera beesigwa bane mbere beesiga eri abaami bammwe ate mbere bawulize akuhereze ohurire amazirwe omusajja kyaleeta siima era omatire ekyo kaza omu rugo rw'okwita Mikambi omushaija wanjye ngu ntwarwe kakonko ati kakonko nawe tinamutwara n'omushaija wanjye yafiire olaba neegatta ne kakonko tutte bba wange mbu nsigali ne kakonko kati kakonko simufunye ate ne bba wange yafa kati nsigadde mu ziiro mu bbanga bakyala bannange mubeere beegendereza nimbashaba munsasire mbasaba munsonyiwe bannaye saamanyi ezo emboozi naziganye please ezo emboozi naziganye temuyinza kutta muntu ne mugenda mutyo kale laba bottataata nondekaawo kale nawe bakutwala tukaweereza abakyala mwena mama tata watawaki okitisa tata ahabwa bushambani wenulebanya wena kubafuzi ona mama okaba nofaki tata wanje akaba nakunda tata wanje akaba nafaho agula bitabo na uniformu ashashula fizi tata okitowachi iwe mama tata okitowachi bambi akaana kabuuza maama taata watta waaki omusajja yagulanga ebitabo nasula fiizi taata watta waaki mululu n'obwamalaaya Mikambi nakakonko wasensasi bakatiza ngubite Mikambi batwara maka abo ushambani abakazi yabine nkora nkejo mwerinde kandi mutwita noito mushisha niwe bakoma kandi abana babonabona omukazi Mikambi nakakonko wasensasi bakatiza ngubite Mikambi batwara maka abo ushambani abakazi yabine nkora nkejo mwerinde kandi mutwita noito mushisha niwe bakoma kandi abana babonabona omuzimu gwa Mikambi gwayanga weza gwayanga omuzimu gwa Mikambi gwayanga weza gwayanga omuzimu gwa Mikambi gwayanga weza gwayanga omuzimu gwa Mikambi gwayanga weza
obulyake obwenzi omululu byaleka kabagahe bamiga sigadde mulekwa nga nfuuzi ninga ate mama yakirese kibeere ekyokuyiga eri abofumbo mwenna naddala abakyala oba gwolina mwavu yoyo mukama katonda gwe yakuwa mubangi era nywerera ku oyo ebadde manyidde wanga tubadde ku muzimu gwa Mikambi part 5 okuva manya Ketala Film Stars Mushana Productions n'omutaka ISP Uganda tubagala nnyo tukyalina obulala bungi era ng'omutaka jjabbo batuuliramu bonna kubafuzi ona mama okaba nofaki tata wanje akaba nankunda tata wanje akaba nanfaho agula bitabo na uniformu ashashula fizi tata okitowachi iwe mama tata okitowachi Mikambi nakakonko wasensasi bakatiza ngubite Mikambi batwara maka woshambani abakazi yabinde nkora nkejo mwerinde kandi mutita noito mushisha niwe bakoma kandi abana babonabona omukazi Mikambi nakakonko wasensasi bakatiza ngubite Mikambi batwara maka